Bwe batyo abakuumaddembe bwe balabika nga bakwata bannakibiina ki Nup bwe bali boolekera Bwizibwere Mbarara mu kaweefube gwe baliko ow'okuyega Bannayuganda okuwa Robert Kyagulanyi Ssentamu omukisa okukulembera eggwanga lino. Poliisi oyinza okugamba nti bano yabayeekera kubanga yabazingiza gye baali balaga ne gye bava bo ne basigala wakati mu kkubo ng'erudda eriyo ensiko ne batandika okukwata omu ku omu nga kw'otadde n'okubakuba ko n'okubakubisa amasannyalaze ekyaviirako n'abamu okuzirika. Wano eyasimattuka oyinza okugamba nti yagenda n'alya enkoko ye kubanga abakuumaddembe bano okuli n'abali mu ngoye eza bulijjo nga beesibye obukookolo baali beesomye okukwata buli gwe bakubako eriiso. Why don't you show your face? Can you open for us the road and we are still getting others and once we are done we shall open and we go. Kuno kw'ogatta era abapoliisi abalumba wooteeri omwali musuze Kyagulanyi n'abawagizi be ne batandika okubafuuyira kaamulali mu kiro ko n'okukwatako bwe baasobola. Abaana bwe bagaanye ogulawo room, Mukiibi kenyini n'atowa order n'agamba if they refuse to open the doors, pepper spray everywhere. Kuno ate kw'ogatta bannakibiina ki nrm e Kiruhura abaalumba abawagizi ba Kyagulanyi ne babakuba kyokka nga poliisi eringa ekuuma abakuume wadde okubagaana okukola effujjo okuggyako abakuumi abaaweebwa Kyagulanyi be bokka abaagezaako okutaasa embeera ekyaviirako ne Kyagulanyi obutakuba lukungaana mu kitundu kino. Wadde nga poliisi yavaayo n'ebaako ky'ennyonnyola, kino tekirobedde Katikkiro Charles Peter Mayiga kuvaayo n'avumirira engeri abantu bano gye bakwatibwamu ne batuuka n'okubambula. Abasajja be batwambulamu engoye tuziza musango ki? Fenna tuli bwerere, batwambudde yambudde. Omanyi oli bw'azaala omwana n'amusuula mu kayu abantu ne bamukwatako ku byalo eyo mumanyi ekibeerawo naga nti oba yasudde omwana mu kayu oba yawadde bba butwa. Kiki ekyambuzaamu omuntu engoye? Musango ki ogwambuzaamu omuntu engoye ate nga mukazi? Tebatya kwesittaza baana? Bw'atyo asabye abakuumaddembe okugobereranga amateeka agabalambikibwa nga bakwata be bayita abamenyi b'amateeka. Twalabye n'abasajja be bawalabula nabadde ndowooza oba batemu oba batemu manye abatemu ssebo bwe mukwata omutemu mulina omumunyweza kale tewali nsonga ebakwasa bw'etyo. Amateeka gagamba abakuumaddembe okukuuma ekitiibwa ky'oyo abazizza omusango. Katikkiro yeewuunya n'ensonga y'ebijambiya eboneka mu buli biseera by'akalulu bwe bituuka ekiviirako n'abamu okuyiwa omusaayi. Akubye ebituli mu kitongole ekikessi nga yeebuuza engeri abamenyi b'amateeka bano gye babakubamu ekimmooni ne batuusa obulabe ku bantu. Kijja kitya nti akalulu kaba kaakaggwa ebijambiya ne bivaayo obanga tukagendamu? Tewakyaliyo bakessi abaketta abamenyi b'amateeka ne babakwata nga tebannagamenya. Kati abo baba bawagala ebijambiya nga tebabalaba. Lwaki tebababuuza ebijambiya muwagala byaki nga toli mu kinjaagi? Lwaki owagala ejjambiya emu ku emu? Kale asabye abalonzi okwetegereza ennyo abo abeesoweddeyo okwesimbawo okubakulembera n'abakubiriza okulonda abantu ababafaako naddala abo abasoosowaza ensonga za Buganda. Abatulumirwa, abatufaako, abatwagala, abategeera ensonga za Buganda Ssemasonga ettaano, abavumu abasobola okwogerera be bakulembera nga tebavumbeera. Katikkiro Mayiga okwogera bino abadde mu Bulange ng'atikkula oluwalo okuva mu Bannabusiro, Bannamawokota, abantu ba Kabaka abavudde mu New York, New Jersey n'amasomero ag'enjawulo. Sarah ng'ovuganya oba ne Teddy Nambooze?